Okay, abaganda balina we bagambira nti woske kitajja diba lya nkoko olwaddaaki n'okireka. Enjogera eno njagala tugitambulize ku mwana muwala Afi wamu ne mulamuwe Nakimera. Emirundi Afi gyagezezzaako okulaga Nakimera nti nkwagala, sikyali ku byayita, nkuwa respect, nkuwa ekitiibwa, ddala bw'obeera gwe nga mulamuwo ali mu makaago oba osigala ogenda mu maaso n'okumulaga nti mubeere bumu oba omuvaako n'otamute. Mukwano gwange gwali ku video yange olwaleero, njagala ombuulire, njagala onteese wamu nange awo wansi mu comment section. Bw'abeera nga mulamuwo ng'ali mu makaago nga yeeyisa embeera nga Nakimera gye yeeyisaamu, n'ogezaako okumulaga nti mulamu, bwe mba nali mukuuzi ebyo nabivaako, bwe mba nali nga mu butuufu sirina kye njagala kati nnina kye njagala, n'akubi n'omubiibiita n'omulaga nti munnange nnina okuwa respect, nkwagala, nkuddaabiriza, nkufumbira buli kimu, naye mulamuwo n'asigala ng'alinga embeera za Nakimera zakyalaga mwana muwala Afi, osigala ogenda naye mu maaso. Awo mukwano gwange we njagala tubeere nga tuteeseza. Nkwaniriza ogamba otya osibye otya omulungi ayekumidde ku Musenene Wanyana Yugi Media nga bweri nkola yaffe sooka mpeka like, tusobole okuba nti tutambulira wamu, ate na subscribinga munange akadeka koneko kajje mu personalized kateke mu olwo nno tubeere nga tutambula ki nga tutambula fenna. Tuli mu customer care. Omulama gwe njagala tubeere nga tutunuulira nnyo gwe gwa Afi wamu ne mulamu we. Afi alaga nti ayagala okwezza obuggya adde mu mbeera ennungi asobola okubeera nti asobola okwatagana ne balamu be oba ne Nazaala. Naye sawa ya leero mwana muwala Nakimera ayina ebintu by'alina ku mutima ebya Afi bye yakola nga tannaba kubeera nti bafumbiriganwa Nakimera, oba ebya Afi bye yakola omulundi ogwasooka nga baakaagalana neyani Nakimera olw'ensonga nti yali tayagala mwavu n'amulekawo. Essaawa eno Afi akomyewo nga yeeyubudde ng'omusota, yalaga nti ebya mabega yabita, ebyokukuula, ebyekiyaaye yabivaako, wabula ayagala kusetolinga ne famire ya Kimera. Naye mu famire muno mulimu balamu be bo bejjukanya ebyaliwo emabega, era balabika nti tebagenda kweteekateeka kuba nti batambula bumu ne Afi. Kakati njagala otule mu bigere bya Afi nga tubujjeko mu bulamu obwa firimu, njagala tubize mu bulamu obwa reality, mu butuufu otule mu bigere bya Afi nga gw'oli na mulamu w'ewaka n'ogezaako mulaga nti munnange mulamu, njagala tubeere bumu, akamere n'okayiiya n'okakyayi n'okaleeta n'obimuwa n'abizira. Kiki ky'oyinza okusigala ng'okola, kiki ky'oyinza okutwala, kiki ky'oyinza okugamba bbaawo, kiki ky'oyinza okuzzaako ng'omukyala, awo wansi mu comment section wenjagala ate munnange obeere ng'okola ki nga ompa enteesa yo. Naye nga bwe nnindirira enteesa yo wansi awo, nze ekyamazima ngenda kuwako ku ndowooza yange ng'anze nti bw'obeera mulamu wange ng'oli mu maka gange nengezaako okukuddaabiriza, nengezaako okukuwa buli kimu, nengezaako okukwagala, wabula gwe n'olaga nti ne bwe bunaabadi ne bwe bunaabadi togenda kolagana naawe, nange munnange ekyamazima nkuta. Bw'obeera mu maka nkuta, n'osigala ng'okola bibyo nange n'ensigala nga nkola ki nga nkola byange. Tetugaanye nti munnange bw'okeera ku makya n'ofumbirwa mu famire oba ofumbiddwa famire yonna, wadde nga aba hedinze yabeera omwami wo, naye oba ofumbiddwa famire yonna, nti bw'ogezaako n'obeera nti ate osikasika owa famire n'agaana, munnange kinyuma nnyo n'osigala ng'otambula n'oyo ate yakeera ku makya n'abeera nga yaakulaga famire ye. Ebiseera ebisinga nti tukimanyi nti families nyingi ziyinza okuleetera abaagalana okwawukana. Nkugambye egundi eno tugiggyeko mu firimu tugiteeke mu bulamu obwa reality. Families nyingi zireetera abaagalana okwawukana nga bagamba omukazi tetumusiimye, omukazi talina mpisa, naye nga ggwe ng'amuwasizza obadde omufiringa, ate oboolyawo nga n'omukyala wo ali wiringi okulabirira, ali wiringi okubeera nawe, ali wiringi okugumira mu buli mbeera yonna gye mutambuliramu, naye ng'abafamire bakulemesezza ne bakola kino ne bakola kiri, era ogenda okukakana nga munnange mwawukanye. Kakati bwe njagala tubeere nga tutunula singa obeera Afi, ddala otakimera ku lwa mwana muwala n'ogamba nti aa ate oba mulamu wange bino bigaanye bino bikola bwe biti, oba n'osigala ng'ogamba nti kansigale nze nga muwembejja nga muwe ekitiibwa nga nfukamira, kuba emirundi mingi nnyo
Nakimera agambye Afi, nze saagala kunfukaamirira olw'ensonga sikwagala, siri kwagala. Kati bw'abanga akuzeemu bw'atyo, gwe ng'omukyala ali eyo nga gw'otudde mu bigere bya Afi, kiki ky'oyinza okubeera nti ozaako? Njagala gwe otuwe ku ndowooza yo nga gwe nti mu butuufu senga mbeera nze ng'embeera eno nze gwetuuseeko, nnyinza kukola bwe nti nnyinza kuzzaako kino okusobola okulaba nti nkuuma ki, nkuuma amaka gange oba nsigala obumu nga bamulamu oba banjagala oba tebanjagala naye nga tutambulira mu mbeera emu. Kiki ky'oyinza okuzzaako? Mukwano gwange, mpaako ku nteesaayo. Mpozzi tukoze ne bannaffe aba Trust Events nga bano be bakafulu b'okutimba ku mikolo era ng'oyina mbaga birthday munange kapate. Gwe buli mukolo gwonna gw'olina nga weetaaga abatimbi munange bayite babeere nga bakudikoleetingira omukolo gwo naawe okole ki? Naawe onyumirwe. Munda Uganda nkwanjulira Trust Events. Gabano no be bakafulu mu kutegeka emikolo eja buli ngeri. Olina mbaga, kivulu, corporate event, graduation parties, mweleso, oba omukolo gwonna. Gubakwase bagufulu gw'ebyamagero, bagufulu gw'ekijjukizo. Trust Events batimba omukolo ne bagwambaza. Oyagala boogezi ba ku mikolo, video coverage n'ebifaananyi eby'omulembe. Balina obutebe, emmeza, ebimuli ebya class, nabyo nabiweetaaza ku mukolo gwo okugufuula ogw'enjawulo, ogw'omuwendo, mu bwangu ate mu bwesimbu. Trust Events basangibwa Kyanja ku ssimu 0748136645. Kale nnongo oyagala omukolo gwo gwakayakane, kwatagana ne Trust Events anti be beesigwa. Okay, nga tuvuddeyo mu ba Trust Events, njagala tuddeyo ku mulamwa gwaffe gwe tubaddeko. Ebiseera bingi tubeera ne bamulamu baffe, munange bo ne balowooza nti ate be balina okufuga amaka gaffe, be balina okututegeerera, be balina okukola buli kimu. Nze mbadde ngamba nti bw'aba Afi beeraba ne Kimera ne bakeera ku makya ne baawukana ate n'akomawo n'adda mu bulamu bwa Kimera. Nze mbadde ngamba nti bamulamu bandibivuddemu. Nze mbadde ngamba nti bamulamu bandibivuddemu. Esawa ya leero saagadde nnyo tutunuulire firimu, nkugambye nti tutunuulire obulamu obwa bulijjo. Bamulamu bangi, bannazaala bangi, bakeera ku makya ne balemesa abaana ab'obuwala obufumbo. Ate oboolyawo omwami n'akeera ku makya n'afuna omukyala ng'ate si ye mukyala agenda okumuzimba, si ye mukyala agenda okumwagala. Weewaawo nga Afi twamulabamu obuyaaye, naye essaawa eno alaga nti yeetaaga kusetolinga, yeetaaga gave mubiri ebyokutunula eno n'okutunula eri. Yensonga lwaki? Nti ne bwe yabadde atuuza senga, yamugambye nti senga, ekijja kijje, ndekera amaka gange, leka ntuule we ntudde, toddamu kumpita, nkubiranga kasimu bw'oba neetaaga. Which means nti essaawa eno Afi atunuulidde ki? Atunuulidde bufumbo bwe, nti asobola okutuula, asobola okusetolinga. Bw'aba yatambula nadde eno nadde eri, yeekoona n'amanya nti neekoonye, n'asalawo n'agamba ngenda kusetolingira wano, nga mu butuufu wagenda ofunira essanyu n'emirembe. Naye essaawa eno bo bamulamu batunuulira biri ebyali eby'emabega, nti olw'okuba Afi yakeera ku makya n'ata Kimera ng'ate munanga amubala ng'omwavu, essaawa eno bo balimu kiri nti Afi ayagala bintu. Tetuganye, Afi mu kuyingira mu maka gano yali ayagala bintu, naye waliwo ekiseera w'otuuka nga mu butuufu obadde oyagala omusajja ng'olina ekintu ky'omwagalako, ng'era ogamba sigenda kumufumbirwa, naye ate n'otuuka n'olookingirayo ne weebuuza kati ndagawa, lwaki sisetolinga? Omusajja njagadde, omusajja mpadde buli kye njagala, kiki ekiŋŋaana okuva ku biri bye nnali ndiko okusetolinga ne nsobola okubeera nti nkola ki? Nti nfumba. Naye ate teweerabira nti gwe by'oba okoze okusooka bo bamulamu baba basigala babitunuulidde, oba abantu basigala babitunuulidde nga bagamba nti neera akomyewo agenda kukola nga ki, nga luli bwe yakola. Essaawa eno ekisinga okutunuuliza ennyo balamu ba Afi Afi nti byebiri ebyasooka. Tebatunuulidde empisa z'akomyewo nazo, tebatunuulidde neeyisa gy'akomyewo nayo, naye bagatagatta ebyasooka. Bo ne balowooza nti oboolyawo ne Afi akomyewo kunona bintu nga bwe oba akomi atayagala mulangira kuva ku ntobo ya mutima gwe, amwagalako bintu. Just njagala okubuuza ekibuuzo kyange, singa abeera mulamu wo ng'ali ewaka nga yeeyisa embeera nga Nakimera gye yeeyisa, gwe ng'omukyala ali eyo, kiki ky'ogenda okubeera ng'ozeeko?
chungo zako. Chituwe wansawo mukomenti sectioni. Era mva wagulu nga nebaza nnyo abalabi bange aba subscribinga munange abalayikinga mbagamba nti mukola kyamaanyi era mwe munfudde kyendi nange wenti ombasabira mukisa mbasabira mirembe omukamata kumira mpera abere nga abankuumira.